amanya gogwana amanya ganze mukumazi abayimbi banje basaze okuyingira ebyo bufuzo oloza banamala ko zinamba banamala ko kuwanga abamu basoma ata abalala te basoma kati nze chingamba abamu abaga abayimba abogolo okugenda mu byobufuzo oba basoke baddeyo mu kusoma kyogamba abayimbi abasinga te basoma Abamu batulimba. Ngoroze gw'osinzira ku kyogamba nti batulimba. Kubanga oyinza omubuuza ekintu nekimulema. Okati n'omubuuza ekita kitegeeza ati nga tamanyi meaning yakyo. Oba n'omubuuza watize mapu nga tamanyi definition. Kati n'abamu n'enzungu zibakala obirira okwogera. Naye olowooza okukiikirira abantu kyetaagisa kuba ng'omanyi oluzungu naye ekisooka mu byonna olina obba omwesimbu nga buli omu asobola okwesigana ku ekintu kino kimuterekera oba ki kubanga abamu bali bakumpanya oyinza okwewolako ssente n'atazikuddiza kati abayimbi abo bagwawa beesimbu oba bakumpanya kale simanyi oba beesimbu oba bakumpanya naye nga mulimu abakumpanya n'abeesimbu kaakati gwe olugendo lwabwe olaba lujja kutambula oba lunaagwa nze ŋŋamba abamu olwabwe lujja ggwa olulala lujja ttambula gwe amanyago abayimbi bano abasazeewo okuyingira ebyobufuzi olugendo lwabwe luli lutya gwe bundabayo abamu tebaasoma kati mu kifo ky'okupangira abaagala okwesimbawo baplaningira birala abayimbi abasinga tebangi tumalidde budde kuba tebaasoma abamu amanyago igomba benta golo ensonga eno giraba oti abayimbi olowooza balina olugendo mu byobufuzi abayimbi abamu baba mu byobufuzi bagenzeyo okola bya busego nga tebalina kye bagenda yamba nsi ekitegeeza abasinga abaagala nakulya buli nsimbi yes. Baba baagala okufuna kwezo sente ziri mu paliamenti kubanga baba balabanga nyingi zisobola obbabeezaawo kati yensonga lwaki bonna baagala kuggwera mu byabufuzi yes. Naye bw'oba ggwe nga ggwe muyimbi wandyagadde oyingira mu byobufuzi edda lwaki ng'ate sente era oziwulira kale nyingi nga bw'ogambye olwaki gw'ogaana kubanga mba nfuna sente mukungwa nyimba mba nsobola okugenda mu zi konsati nebampa sente kyogamba bo tebazifuna bazifuna naye mulugube gwa nsimbi.